amanya agange biti wakamya posiano iranga ze chairmani wakatale kano akaitiwa nanywa wekembe market akasagwa kulukurwe bomo mayiro 19 kuchalo bachita nanywa akatale kano kalimu ba member abasuka 30 neyo lalo ya kutuso mkisagwa yokwebaza eri president olwokuba nti yasubiza abantu aina abako kyakozera kyatuukiriza tulina essanyu lingi nyo n'abasuubuzi bange olwokuba nti tusuliddwa mukono tufunye ku ntandikwa oba obuyambi okwongera mu bizinesi zaffe abantu baffe bali badde bubi nnyo naye olwali balina akamwenyu mwenyu kuba bagenda kwongerako mu bizinesi wa katono babadde bubi nnyo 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 naye kati atistiko twagala okwebaza abakulu abakulidde eteekateeka eno era tweyabaza obuyambi bwe obutuweereddwa temujjanga okwo ekituufu tukyetaaga obuyambi naye ntandikwa gabe tebantono tusiimye nnyo tusiimidde eddala webale nnyo mwebali eddala manya gange nze Margaret Fambe omukazi omuluulu ate sigenda nakwogera mu luganda kanjogere mu lulimi olwewaffe Bananga, for you. The demon make was sand there. Kayenani saw Kaya Parabuwe. The eaten Quiriote, bol ire. Ha! Ibemuyote vitu, Chibangwate, Arua, ne bipa yida, Ubinu, send a binu. One ya Parabuwe, and Sokai were formed. Did what for that beat? Send a Makwar, kende. Ah, Kenen. Did. And one was sent to my did ba. I'm trying to pull me.